Amawulire ge tufuna okuva mu bitundu eby'e Namibia galaga nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali eno bali mu mufoosinga okusayininga ebiwandiiko gwe Munnayuganda ebitwala ettaka lya Buganda lyonna okudda mu mikono gya Mwami Tibuhaburwa. Kyesimanyi oba nange kyoyinza okumbuuza nga ansa sigina naawe kyenyinza okubuuza nti oba Mwami Museveni alowooza agenda fuuka kabaka wa wano simanyi naye alabika obwakabaka abwagala nti tumuyite pulezidenti ate era tumuyite ne kabaka kubanga okusinziira ebikolwa byali mu kukola ebintu byali mu kukola ebitali mu mateeka Ssaabasajja Kabaka yawambibwa n'atwalibwa e Namibia era bali mu musayiningisa endagaano zonna ebyapa ebisinga byonna baabimutwalidde bano ebyapa ebisinga bye babba eby'ettaka lya Buganda lyonna baalitwalidde omukulu omukulu Ssaabasajja Kabaka ne bamuteeka ku mudumo gw'emmundu era bwe batyo ne bamusayiningisa. Tulabye nnyo n'ensi yaffe naye Katonda ono atalya nguzi ajja tuwuliriza, ajja tugondezaamu era ajja tutaasa. Era ajja tutaasa abantu bano abalowooza nti buli kimu bukyo bagenda tambula nakyo. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ajja kutereera ate era tusaba Mukama amutukuumire weewaawo ali mu mikono mikyamu naye tusaba Katonda atukuumire Ssaabasajja Kabaka. Ronald Muwenda Mutebi owookubiri atalina buzibu okuggyako omulabe yekka gw'alina ye Mwami Museveni ayagala okumuggya mu bulamu bw'ensi eno. Baganda bange, mikwano gyange, by'olaba by'ogamba nti bannange bino nedda tebisoboka, munnange wano e Uganda nga Museveni y'akulembera buli kimu kisoboka kubanga ye akola by'ayagala, akola bimutwala mu maaso, akola by'awulira by'ayagala kuyisaawo. Naye Katonda ono atalya nguzi awulira abanaku, awulira ffe abamukoowoola era nga tuli wamu naye tuwa kitagenda tutambulira. Alright. Yekolera itongwa gegange musembere. Kanchikuwe nkuweereko ne receipt. One day one time Ssaabasajja Kabaka Mukama ajja mukomyawo. Bw'oyinza olowooza nti nno obbye nnyo yagenda Bulaaya kwewummuzaamu, yagenda kukkakkana. Naye abantu balaba abantu ebintu babitunuulira ne babyekkenneenya ne babisoma era babitegeera. Ne munaakola mutya okumalawo Ssaabasajja Kabaka? Bwe mba si mmwe mwamutonda era si mmwe abagenda okumuggyawo. Tulina okukkiriza nti Kabaka waffe ajja kununulwa. Yagenda kusirikamu, yagenda kuwujjalamu, Ssaabasajja yagenda kwewummuzaamu oba Ssaabasajja Kabaka mulwadde? Kati kyekibuuzo ekisooka, kuba luli watugamba yagenda kwewummuzaamu, ate gye watugamba gye yagenda okwewummuzaamu gy'otugambye gye yava agende Namibia okusobola okujjanjabwa. Ekituufu kiri nti ekituufu kye ki? Akakka akeeru oyagala kakumibwe? Obuganda oyagala butegeeza nti waliwo akakka akeeru akagenda okukumibwa? Kubanga wasooka kutugamba birala, ne mu kaseera kano otugamba birala. Emabegako watugamba nti alwadde alaje w'ebimuli. Munnabyabufuzi y'omu gw'owaayiriza oba muganda gw'oyita munnabyabufuzi, omuganda buli lwakubanja kabaka we ng'omuyita munnabyabufuzi, omuganda y'omu gw'owaayiriza gw'oyita munnabyabufuzi ayagala okuzannyira ebyobufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka y'omu ye yakuteeka ku bunkenke. Ku olwo omuganda n'afuna okumanyisibwa nti obulamu bwa Nnamunswa tebuli bulungi, obulamu bwa Nnamunswa tebuli oke. Kale tusobola okukitegeera, Ssaabasajja Kabaka takyajjanjabwa ddagala gganda. Ssaabasajja Kabaka alina obusobozi obusobola okumujjanjaba, naye waakiri abaganda ne contribution entono nnyo gye bayita essaala oyagala baleme kusabira Ssaabasajja Kabaka waabwe. Bafunye amawulire nti Ssaabasajja tali bulungi, abasaba ne batandika okusaba nga bayeekolera itongwa be bagamba abaganda nti Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Gwe gwe balina okuggyamu ekigambo ekyenkomeredde n'ojja n'obagamba nti abo bannakigwanyizi beenoonyeza byabwe, Ssaabasajja Kabaka yagenda kuwummulamu. Abaali musabidde ne balekera awo okumusabira kubanga emitima gyadda abaganda mu nteeko. Essaawa y'emu n'otugamba oluvannyuma lw'okukuteeka ku puresha ey'amaanyi nti bannange byajja bubi, Ssaabasajja Kabaka yalwala alaje w'ebimuli. Enjuki ekitegeeza zo zisiiba na alaje. Ndowooza enjuki tesobola na kuwangaalayo yadde wiiki sessatu. Gwate zo ezisiiba mu bimuli, ezirya mu bimuli, ezinywa mu bimuli, ezizannyira mu bimuli. Naye Ssaabasajja Kabaka eyabiyitako obuyisi ne bimufunyafunya ne bimukaza ng'ekikoola kyataba. Omuganda bwe yamala okumanya nti alwadde alagi, still ne tugamba kale era katusabe, kasita ow'embuga yatunnyonnyodde nti yalwadde alagi. Wakati mu ssaala n'obujjanjabi oba osanga Ssaabasajja Kabaka n'adda engulu, ne tuddamu ne tugamba nti bannange, tufunyeemu ebisulo, tufunyeemu ebyebikiro, Ssaabasajja Kabaka waffe alabika tali mu mbeera nnungi. N'ovaayo ggwe omuntu y'omu n'otugamba nti yagenda Bulaaya kwewummuzaako. Essaawa y'emu oli mu kutugamba nti anti nedda, amukosefukosefu, naye bano baagala okusajjula embeera bakitwala. Kankubulira ekintu kimu, ggwe bwana Katikkiro. Bwana Katikkiro, enkolagana y'Omuganda ne Kabaka we yamuggundu nnyo, to the extent Ssaabasajja Kabaka ne bwalwala ssenyiga omuganda n'akimanyako, kimukakatako okumusabira n'okumutijjirako bweppo n'okumujjanjaba, kubeera still Ssaabasajja bw'aba ajjanjaba okuyita mu ggwanika lya Buganda, eggwanika lya Buganda lisuulibwamu Baganda ssente, si ggwe gw'ojjamu bujja. Omuganda yakusasula. Nkiddamu, si ggwe gw'ojjamu bujja, Omuganda yakusasula. Naye buli Omuganda lwabanja Kabaka we, buli Omuganda lwayogera Kabaka we n'omutuuma amannya nnyaawo, bano bannakigwanyizi abatamanyi nnono, abatamanyi bya buwangwa, bagenda kwonona. Kati kambuuze gwe, kyogamba nti ekyabataka okugende wa Museveni bamusabe ssente abagule ettaka mu Buganda nakyo kya nnono, kya nnono za Buganda? Ssebo, gwe ayagala okutusomesa ennono za Buganda, n'ekyabataka okugende wa Museveni nakyo kya nnono? Oba nze yeekolera itongwa agamba nti Ssaabasajja Kabaka aliwa, Ssaabasajja Kabaka jjanjabwe, yenze asaanyaawo ennono za Buganda okusinga eyagenda ewa Museveni amuwe ssente agule ettaka mu Buganda? Oyo yakuuma ennono. Wallahi ya Mungu, twagala Kabaka waffe. Nkiddamu, tewali azannyisa Kabaka bya bufuzi. Era nkiddamu, Ssaabasajja tavaako adiithi. Essaawa eno mwamugotagota adiithi eyo esuula gavumenti. Sinoonya kwagala kutwala buyinza nempitira mu Ssaabasajja Kabaka. Sisobola kwagala kutwala buyinza nempitira mu kukozesa okubanja Ssaabasajja Kabaka. Nedda, tewali azannyisa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bya bufuzi. Naye omwoyo gwa Buganda ogutafa, ate nga naawe gwe wajja nagwo ng'otusomesa omwoyo gwa Buganda ogutafa, guyina kutandikira ku nnamunswa, guyina kutandikira ku nnannyinimu. Omuganda okwagala ennyo Kabaka we si musango, si kamanyiiro, naye kutijja ayagala nnyo Kabaka we. Gwe Mayiga, olabika togwangako mu mukwano, olabika ebyomukwano tobimanyi, olabika ebyomukwano tobitegeera. Kyova olaba oli ne bwajja n'ekikolwa ekyomukwano okayita kabampaani, okayita katijjo, okayita kajanja, okiyita kwagala kwenoonyeza bibyo. Naye Omuganda yayagala nnyo Ssaabasajja Kabaka, amutinka butinsa, amutijja butijji, nti ne bw'omugamba nti ssenyiga amuluma, ne bw'omugamba nti eriiso lye kuguddeko akantu, kyawalirizanga Omuganda okusamba ensiko agenda anoonya eddagala eriva ebulemeezi ewaffe ebutambala katambala n'akulemberamu, ab'ebusujju kasujju lubinga n'akulemberamu, abaawa bonna abaami b'amasaza ne bakulemberamu abantu baabwe kusamba nsiko nga tunoonya kadagala kawonya Ssaabasajja Kabaka waffe. Ssaabasajja Kabaka waffe yatugambanga nti temubongoota. Oyagala tubongootere mu bulamu bwe? Omutanda nannyinimu, nannyini nsi, yagamba Abaganda nti bannange, temubongoota. Ddala ddala, ow'ekitiibwa Katikkiro, oyagala tubongootere mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka? Oyagala tudde mu byalwattabazi nalumanya batubuuze nti mwakolawo ki? Mwanga yafiirawa? Muteesa yafiirawo owokubiri? Kati Omuganda bamuyita eyalumwa ku musota, ne bwalaba omuguwa yeekanga. Nkiddamu, Omuganda bamuyita eyalumwa ku musota, ne bwalaba omuguwa yeekanga. Twali tufiiriddwako bakabaka babiri mu ngeri y'emu, tuyinza kurisikinga ne ku mulundi guno. Y'ensonga lwaki bwe tukubanja Ssaabasajja Kabaka, oba bwe tugamba nti Ssaabasajja Kabaka jjanjabwe, tuba tetulumba ggwe Mayiga. Tukwagaza ki omwana wa nnyoko ne kitaawo? Tukwagaza ki omwami wa mukyalawo? Tukwagaza ki taata w'abaana bo? Tetuyina kyetukwagaza, era teri azannya byabufuzi mu kintu kino okugjako ng'oŋŋamba nti Emmengo waliyo ebyobufuzi. Zino ensonga za bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bino ebintu bya bulamu bwa nnamunswa, era nga tetuli beetegefu kubeera bamulekwa. Nkiddamu, tetuli beetegefu kubeera bamulekwa. Mulundi mulala, situgambye nti Ssaabasajja Kabaka imoto nti ye talina kuzaama oba talina kuzaawa, nedda. Naye muntu nga ffe nga tuzzeeko mu byobulamu, naye gwe kyogamba taatawo waba mu myaka gya Ssaabasajja Kabaka, omuwaayo bubi wa Katonda, tojjanjabako. Kyogamba taatawo bw'aba mu myaka gya Ssaabasajja Kabaka, omuwaayo bubi mu mikono gya Katonda, olw'okuba ne bakabaka bafa, omuwaayo buwi? Mbuuza ssebo, omuwaayo buwi oba ojjanjabako? Then taatawo ng'omuntu bw'aba ye agaana okujjanjabwa ku myaka emikadde gy'aliko, then lwaki Ssaabasajja Kabaka ye aba tajjanjabwa, nga ne bajjajjammwe mu kika mukyabajjanjaba? Okuba n'akasimu n'obuuza abaana, jjajjammwe akoze atya, singa oba omulina, taata wange akoze atya, maama amize ku mpeke oba gundi amize ku mpeke. Naye oyagala ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka fe Abaganda tutuule butuuzi, tuzinge emikono as if everything is okay, wabula nga bwe twogerako bano balabe ba Buganda, bano bayeekera ba Buganda, baagala kusuula nnono za Buganda. Tewali ayagala kusuula nnono ya Buganda kusinga eyagenze ewa Museveni aggyeyo ssente agule ettaka ng'ate yeeyita Ssaabataka mu Buganda. Sisuubira nti nze ndi mubi nnyo eri Obuganda okusinga eyagenze mu State House aggyeyo ssente mbwagula ettaka nga Ssaabasajja Kabaka nnyinimu taliiwo, nga focus y'Abaganda mu kiseera kino eri ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka waabwe. Mugenda ewa Museveni mwe ne musabayo ettaka, ng'Omuganda abanja kabaka we, ye atayetaaga kutuuka wa Museveni, ng'era Buganda tayagala gizimbira ku ssente ya Museveni, naye ng'ayagala kugizimbira oba kugikuumira ku nnyinimu namunswaliwo, tusobole otuteekerateekerako omulala, kubanga mwenna abaliwo mukiraba ti Ssemakookiro akyali muto nnyo. Situli beetegefu kusigala nga tuli bamulekwa mu kaseera nga kano ak'okusoomoozebwa. Njagala okukutegeezaako ggwe Mengo, Mengo ggwe abadde obuddukiro bwange, Mengo ggwe essuubi lyange, nti sitatimenti ya Ssaabasajja Kabaka etiisa nnyo kamunye eno etusenaasena, etiisa nnyo kamunye eno etusombasomba, nga bw'ajja n'akolayo sitatimenti emu, oba osanga abatusomba basobola okukwatibwamu akafansonyi ne bagamba abaana b'omusajja tubate. Naye olaba tujoonyesebwa nga kitaffe akyali ku nsi. Teebereza nga kitaffe avuddewo ng'Abaganda, ani agenda okutukumaakuma? Kitaffe singa avaawo, ffe ng'Abaganda ani agenda okutukumaakuma? Era tuligamba ani mbu twakuumye bubi, nga yennyini gwe tugamba nti twakuumye bubi gwe tulaba wali yagannanamye ng'enjole ye eri mu mbugo oba eri mu ssanduuko? Tuligamba ani nti gutusinze? Bannange, bino si bya bufuzi. Nze Yeekolya Itongwa gwoyita ow'ebyobufuzi saasoma n'ebbaluwa y'ekyomusanvu. Ndabika nze gwolaba wano sigirina, sirina kifo kyonna kyenjagala kakubeera okukulira abayoola kasasiro mu KCC. Sisobola yadde okufuuka ambasada, sisobola yadde okufuuka RDC, sisobola yadde okufuuka chairman ero sifiri. Bwe nkubanja kabaka wange, lwaki oŋŋa nti nkuzannyiramu ebyobufuzi? Njagala wa neesimbyewo, neesimbyewa musajja ggwe. Omuganda akubanja kabaka we. Mu mukwano omungi ennyo, ng'omwana obwana, omwana asobola okubuuza daddy, mummy aliwa? Oba omwana asobola okubuuza daddy, asobola okubuuza mummy, daddy aliwa? Omwana bw'aba asobola okubuuza daddy, mummy gy'ali, ng'era asobola okubuuza mummy, daddy gy'ali, gweoyagala tata waffe mu Buganda abule lino ebbanga nga tetwakitegerako ntagendedde mu mbeera nnungi, tuleme kuteekawo mbeera ebanja bujjanjabi bwe, tuleme kuteekawo mbeera emulwanirira, kyokka ng'okimanyi nti Ssaabasajja Kabaka obukuumi bwe busookera mu mikono gya Katonda ne budda mu mikono egy'Abaganda. Omuganda oyo atijjukana y'ensonga lwaki ssebo oli katikkiro, kuba mu 2009 Museveni yali abawera. Nkiddamu, omuganda oyo atijjukana y'ensonga lwaki musajja gwe oli katikkiro, kubanga mwaka gwa 2009 Museveni yali agenda kubuggyawo obwakabaka naawe oleme kufuuka kabaka. Abaganda balwana obwakabaka busigalewo, naawe n'osobola okufuukako katikkiro. Olumala okwota lukugira lumansa amanda nti gwe bw'olirinnyako likusavuwaza naswi. Bwana katikkiro, kuffa Abaganda abaliwo essaawa eno tewaliwo n'omu alina lutalo naawe. Nkiddamu, tewaliwo n'omu alina lutalo na Mayiga, omwana wa kitaawe ne nnyina. Tewaliwo Muganda n'omu alina lutalo na Mayiga, bba wa mukyala we. Tewaliwo Muganda n'omu alina lutalo na Mayiga, taata w'abaana be. Ensonga yaffe eri emu, nti emirimu gy'obwakatikkiro gikulemye okukwasaganya obulungi, kubanga obwakatikkiro bubeera butikkiro kutikkibwa. Omuganda akutikke otwale embuga, embuga okutikke ozzeeyo Obuganda. Mu kaseera mw'olina okukola emirimu gyo ng'omuganda agezaako okuwuliziganya nawe, si nsonga oba mukambwe, naye walisoose kwebuuza ki ekyamufuula omukambwe. Wasookeera kumubuzaabuza nga tonnanenya mukyalawo bwali mwenzi. Sooka weebuuze ki ekyamuleeta okwendeguza, wasukka okumulumya ennyonta. Naffe bwe twakubuuza ku bulamu bwa Ssaabasajja, weetooloola, weetooloola, weetooloola. Oba osanga twafuuka abakambwe, naye nga tetuli bakambwe eri Mayiga ow'e Masaka. Tuli bakambwe ku Mayiga atudde mu ntebe y'obwakatikkiro, atamanyi biki bikolebwa mulimu mu ntebe eyo y'obwakatikkiro, atamanyi mirimu gikolebwa mu kifo mwatudde katikkiro. Abaganda abo boyita abatijja be bamu abaakutijjirako mwaka gwa 2013 ne bakukwasa ddamula. Era omanyi obuzibu obuliwo obuli mu kufuna ddamula? Abaganda nga bakulemberwa ab'ekika kyo eky'omutima, sigamba abeewammwe, wabula ab'ekika kyo eky'omutima, n'Abaganda nga ffe abakwagaliza ebirungi, era abaali bakkiriza nti amaaso ga Ssaabasajja Kabaka ye maaso moogi, era ffe twalina okulwana okulaba ng'okwasibwa ddamula, kubanga maaso moogi, amaaso ge gasobodde okulengera ne gakulondobayo mu bangi nti jangu oweereza Obuganda. Naye maaso moogi olunaku olwaleero ali mu mbeera nzibu. Twagala naffe Abaganda tutaakirize obulamu bw'amaaso moogi, n'ojja n'otutemajjako ekigambo n'okitugonnomeka. Abo balabe ba Buganda. Kati nze Buganda ngifunyemu kati ennyo. Nze gwoyita omulabe wa Buganda, ate nga nze nafa mu 2009, nze nakubwa mu 2009, nze nalemazibwa mu 2009, nga naawe Frank Gashumba bwe yakulumbira ku live emu n'akuwemula, nze najja. Byonna nali mbikola lwakuba ndi mulabe wa Buganda, era nali mbikola kusaanyaawo nnono za Buganda, nali mbikola kuggyawo mpisa za Buganda. Mayiga, tewaliyo muntu musiru nga ffe ayinza kutema muti kwatudde, kubanga tukimanyi nti Buganda olunaku olwaleero yetukuumyekuumyeko gye twekwesekweseemu, omusajja aleme kututta ng'akimanyi naffe tuliko abaffe, aleme kutukuba nga abataliiko ayo sira. Essaawa eno munnange kyekyo kye tuliko, twagala kutaakiriza bulamu bwa Nnamunswa, kubanga obulamu bwa Nnamunswa era still butegeeza kinene eri nga ffe Abaganda. Siwali Muganda n'omu ayina lutalo ku ggwe, siwali Muganda n'omu ayina buzibu ku ggwe, wabula obuzibu bwaffe naawe kwe kutufuula abatategeera nti ggwe mugezi omuntu omu, era kwe kwefuula nti ggwe mukama waffe, otuuke n'okubeera mukama waffe ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka waffe. Kyalibadde okke okubeera mukama waffe ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka waffe ng'okola ekyo ekiwonya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka waffe, ng'okola ekyo ekikusabiddwa Omuganda. Naye ssebo oyogeza malala, nze ndi mu butikkiro, Ssaabasajja Kabaka, nze mwana w'omukulu, nze ffe tetugenda kulya butikkiro yo, tetujagala. Era ku ffe tewali eyagala kufuuka katikkiro, tetujagala. Teri azannya byabufuzi mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka ku mbeera gy'alimu, oba namusezi oba otaba mulogo, obeeramu olulyo oluyeekera, kubanga Ssaabasajja essaawa eno obulamu bwe bwetaaga kusabirwa, obulamu bwe bwetaaga kutaasibwa. Noonya gwenzannyirako bya bufuzi nga mbizannyira ku Ssaabasajja Kabaka gwe mwafuula mutyo. Munsonyiweko katono, wali wano. Yes, nkomyewo. Noonya wakuzannyirako bya bufuzi nga Ssaabasajja Kabaka oyo gwe wagutawuta, gwe wafuula otyo Ssaabasajja Kabaka n'atuuka okugenya, wallahi ya Mungu, nga gwe oli ku kimu. Temunteeka ku bunkenke. Ssaabasajja Kabaka gyali mulamu. Abo bannakigwanyizi ng'embwa ennundire mu kiraalo, buli akimya amata ewerekera nga gwemanyi. Abo balina ebigendererwa ebyabwe, baagala ssaanyawo Buganda, baagala zannya byabufuzi nga babizanyi. Kati nze yeekuli atagenda dde okufuuka chairman ero sifiri. Teweebuze ki ekindeeta emitaafu gino mu kyenyi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, olyoka ogambe nti njala muzannyirako byabufuzi. Nze tosobola dde okufuuka chairman LC firi, wabula ogambe nti nzannyira ku Ssaabasajja Kabaka ebyobufuzi, nga mu gavumenti ya Bobi tasobola dde okumpa okukulira abagogola emyala mu KCCA. Nkiwa talina wajja kunteeka, saasoma n'ebbaluwa ey'ekyomusanvu sigirina. Kati njagala ekifo kya Mayiga, nkyagaza eki oba nzannyire ebyobufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nfunirewa? Omuganda bw'akubanja Ssaabasajja Kabaka we, wuliziganya buwuliziganya naye nga tomulimbye. Sooka ompe ekyava mu kumuli, ekyava mu kumulimba, amagoba agaava mu kumulimba, era ekigendwa ky'okumulimbanga kibeera ki? Kuba otulaga nti ggwe mutuufu, otulaga nti ggwe mugezi, naye nga wasooka kutugamba oli agenze Bulaaya kwewummuzaamu. Essaawa y'emu ggwe muntu y'omu ali mu kutugamba Ssaabasajja Kabaka mukosefukosefu, naye si ye mulwadde nnyo atiisa. Aa, ekituufu kye ki? Kati tutwale kiriwa? Era ku Mayiga eyasooka ne Mayiga ono, ani alimba? Mbuuza, ku Mayiga eyatugamba nti Ssaabasajja Kabaka agenze Bulaaya kwewummuzaamu ne Mayiga ono ali mu kutugamba olunaku olwaleero nti Ssaabasajja Kabaka mukosefu naye si atiisa, tutwale aliwa? Omutuufu yaliwa? Alimba yaliwa? Kuba ku bamayiga abo kulina okubeerako omulimba. Kakati tukkiriza, katutwaleko omu, tutwale aliwa? Bwana Katikkiro, tutwale Mayiga ki? Tutwale Mayiga ki yagenda okwewummuzaamu oba ono mukosefukosefumu? Buli Omuganda lwakusabanga Ssaabasajja Kabaka we mumuwe, muve mu ebyo. Mu nnono zaffe obulwadde bwa Ssaabasajja bwabanga bwankisa ewanga, ffe ate twanoganga eddagala, ffe twasambanga ensiko, twasambanga nsiko ku byetutamanyiiko. Obulamu bwa Ssaabasajja buba bwankisa, abakisizza omukono nga basobola okubikibwanga oba baabikibwanga. Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka si bulamu bwe yekka, bulamu bw'Abaganda bonna nga naawe mwoli. Yeyo ensonga lwaki oli Katikkiro, ssebo. Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka si bwa Mutebi omwana wa Muteesa. Gwe kasita oteekako nti obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, senga obulamu bwe buyina kuba personal, ng'obulamu bwe buyina kuba bwa nkiso, waaligambye obulamu bwa Mutebi Ronald Muwenda. Bwankiso teryamunonooza, era yensonga lwaki ebikwata mu maka ge totuwulirayo. Naye wansi omutaddeko ekigambo nti Ssaabasajja Kabaka, oyo si wuwe yekka, si wa famire ye yekka, si wa Balangira bokka, si wa Bambejja bokka, abeera wa Baganda. Kuba n'abo Abambejja b'oyogerako, bw'oyagala olulaga ensi nti bamwagala nnyo, nsiiba mu bo be bamu ku bendaba bagamba nti si mutuufu, be bamu kuba eh, si mwana wa Muteesa n'ebirala bye bagenda bajejembukana. Ate era saabalabayo ku nguudo mu 2009 nga balwanirira Obuganda okusigalawo. Ate era mu bo tewaliwo yagaziya Buganda, baali ffe abakopi. Buganda sooka ogibalire nnyo ku mukopi nga tonnagamba Balangira na Bambejjawo. Bawe ekitiibwa, bakwase ngalo e, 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 empeweevu. Ne bw'oba owuliziganya nabo, ne bw'oba onyiiza otya, lwana nnyo okkakkanyeko ku busungu osobole okuwuliziganya nabo. Naye mu bya Buganda, eyagaziya Buganda ye Muganda. 2009 mwekweka oba wali luddawa, musajja wattu? Nze naawe simanyi na gye wali. Ffe abatagaliza Buganda, abaagala Buganda esaandewo, ffe twali ku nguudo, ffe twawambibwa, ffe twattibwa. Oba singa oŋŋambye nti olinayo amalaalo eyo ewammwe, oba ga mutoowo, oba gaani, oba ga mwana, oba gaani gwe wasindika ku luguudo agenda alwanirire Namulondo ng'eyuugayuuga olunaku Ow'ekitiibwa Inginia JB Walusimbi lwe yagaanibwa okusala Ssezibwa, kubanga eyo yali ataka ku Buganda. Obuganda bwali buwambiddwa, Abaganda be baalwana. Kati bwonyumiza abo Abambejjabo, waliwo ono gwoyogerako asiiba azina zidoolo, asiiba azina emyewojjoolo, eh? N'agenda mu ndongo neyekyakalira. Ate weewuunye mu kaseera nga Ssaabasajja Kabaka abanjibwa Abaganda, mu kaseera ng'Omuganda ayayaana okulaba ku Ssaabasajja Kabaka, w'omwana oyo lwasinga okukola emivuyo egyo. Era mulaba pressure bwebadde semu, kubanga Omuganda juzi yalaba ku Ssaabasajja Kabaka we n'atebenkera, naye abadde aluddewo okumulaba addamu. Naye wakati awo mu kutebenkera nga tewakyaliwo pressure, oyo omwana takolangayo ku vidiyo ndala yonna. Oyo omwana tagendangako mu bidongo, oyo omwana talabikirangako ku TikTok live. Abala mu kaseera akasinga okubeera sensitive n'azannya akazannyo nti mmwe mulowooza mmwe mumwagala okusinga abaana be, ng'omulaba yeewojjoola. Naye ate ne simunenya lwa nsonga ekisooka, wadde Mumbejja, naye ate mwana. Naye wadde nga mwana, waliwo ebiteetaagisa kukolebwa mu kaseera akazibu nga kano. Oyo musajja Mirundi yakola statement naga kitaawo bw'aba mulwadde tozannyira mupiira mu lujja, oyinza okugukuba ku bbaati ne weesanga ng'osse kitaawo. Naye era sijja kumunenya nnyo bw'ate Ssaabasajja Kabaka waba muwambe, abaana be babeera batya abatali bawambe? Era mbasaba mwenna famire ya Ssaabasajja Kabaka, Abalangira n'Abambejja, Ssaabasajja bw'aba muwambe kitegeeza oba osanga n'ab'omu nnyumba ye bawambe. Naye saagala onjuliriza abo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Oyo nze si gwe nnina okutunuulira ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, nti ssanga lya mbogo ali eri azannya mu swimming pool, ali ku bisaawe era ndani aliwa aliwa. Ontunuuliza oyo ŋŋumireko ye abaffe, bwe mba ye gwe nnina okugumirako nga yalina ekyenkomeredde ku Kabaka, nti bw'omulaba ng'azannya Ssaabasajja Kabaka abeera bulungi, lwaki si yamujjanjaba gwe nnina ate okuggyako adiithi n'obugumiro? Bwe baba nga bo tebaliyo, ani aliyo? Mbuuza, ani ajjanjaba nnyinimu? Maama ali eno Buganda, buli wabaawo embeera y'okubanja Kabaka, emikolo ne gifuuka emikolo. Maama ali eno mu Buganda abeera ku mukolo nga taata bamulese ku oxygen, naye nga ye ayina n'obumwenyeza, asobola okumwenya. Ate era naye nesimunenya lwa nsonga, ate nnyinimu bw'aba muwambi, ate yoona aba atya omulamu? Naye era oyo tomuntunuuliza nti kwe nnina okujja adithi eŋŋumye omutima ng'Omuganda, kuba nnakugamba Mayiga n'abaana b'oyogerako bansanga ne Kabaka wange. Maama Nnaabagereka yafumbirwa Ssaabasajja Kabaka mu mwaka gwa 98. Yali 99, yali 98, ndowooza yali 99. Kati ssenga yalwala awo mu 94, mwalijulirizaani kuba teyalina maama, tetwalina maama. Ffe yatusanga ne taata twamumukuumira. Nkiddamu, ffe yatusanga ne taata twamumukuumira. Sanga lya mbogo wa 2020 gyokka. Kati gwe gwoyagala njigireko okwagala Kabaka, okumubanja oba okusirika oba okumutinka, eyansanga ne Kabaka wange, eyansanga ne Kabaka wange, gweoyagala ŋŋumireko, gweoyagala ntambulireko. Nedda, mukama wange, tewali akuyinako buzibu, tewali akukkakkanya, naye Ssaabasajja Kabaka yatugamba temubongoota. Oyagala tubongooteremu bulamu bwa nnyinimu? Ffe yatugamba tetubongoota, yatwawulyako nti temubongootera wano. Yatugamba buli lwemuwulira akabiga temubongoota. Oba osanga ggwanga mujje tekyasobola kukubibwa Mmengo, yeekolera gikube. Fred Kajubirumbu ye gikube, Asiimwe gikube, Kisekka gikube, ani gikube. Saawa eno kyetuliko, mukwano, gwe gutuli obubi, obweraliikirivu bwe butuli obubi. Bw'oba otuvunaana kwagala nnyo Ssaabasajja Kabaka waffe, teekako empingu, gunsinze. Gwe bw'oba onvunaana kwagala Ssaabasajja, gutusinze, gutusinze, gutusingidde ddala, kubanga ekituvunaanyisa olunaku olwaleero kwagala nnyo Ssaabasajja Kabaka, ng'oli agamba nti ye nannyini ye, kyokka nga yatusanga naye. Kubanga weewaawo wali minisita mu bwakabaka bwa Buganda nga bakomyawo obwakabaka mwaka gwa 1993, naye si ggwe yali katikkiro ayagala oku owninga Kabaka yenna. Essaawa eno Baganda be baalwana olutalo lw'ekiyeekera Ssaabasajja Kabaka bwe yaduumira. Sirowooza nti wajja, sirowooza nti waliyo owooluganda lwo eyajja. Obwakabaka ne bukomawo wadde nga tebwayina mutwe. Twamanya nti kasa tufunyeeko ekiwuduwudu n'omutwe gw'obwakabaka tugira tugunoonya abazza Kabaka waabwe. Bw'oli mu kugamba olunaku olwaleero, lwaki mundeetako olugezigezi? Lwaki mummanyiira? Kajubi Fred Lumbuye, nkulaba kwoli musomesa, nsanyusa okukulaba. Tuli boonoonyi, tuli boonoonyi, tuli boonoonyi. Buli omu weekube mu kifuba, teekawo comment ogambe Lumbuye, tuli boonoonyi, tuli boonoonyi, kubanga yamira ensanafu n'akwatibwa ewatakwatika. Ate senga teyakwatawo, singa Ssaabasajja Kabaka abaamulya n'olwaleero bakaaba maluma. Ekigambo, Bayibuli egamba nti ekigambo kyali kigambo, ensi n'ebaawo. Mwana ttu, ate era kyali kigambo kya Lumbuye ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka olunaku olwaleero, ku bulamu bwa nnyinimu olunaku olwaleero. Awo wennyini Fred Kajubi Lumbuye we watutuusa n'ofuuka kalakata erima emisanvu eyita mu maggwa, sobole okutwerulira ekkubo naffe eriyitawo, tulengere bulungi ebuziba. Ti bannange, bwe mutaakole bwe muti, Buganda egenda kubeera bweti ebiseera ebijja. Weebale nnyo, weebalire ddala. Lumbuye abeera atya omulabe wa Uganda, wa Buganda? Eyagamba Ssaabasajja Kabaka aliwa, Ssaabasajja Kabaka tali bulungi, agenda okugibwayo, agenda okugibwayo ng'empologoma baagala gikazanga taba. Noono eyagamba Obuganda nti Ssaabasajja Kabaka ali bulungi, abo bali mu propaganda. Ani mulabe wa Buganda? Ani alimbye Buganda? Ani asaanyawo Buganda? Kati gwe mbuulira, wakati mu kukweka Ssaabasajja Kabaka ng'Abaganda bakugamba nti ajjanjabwe, nga tali mu kujjanjabwa, ate nga yeeyongera ggenya, naffe abali mu kumukubanja, ani mulabe wa Buganda? Era ekituufu kyekiriwa? Ekibuuzo kiri kimu ekiri mu live eno: yagenda kujjanjabwa, yagenda kwewummuzaamu? Ŋŋende ne Mayiga aliwa? Ŋŋende ne Mayiga ani eyagamba nti agenze kwewummuzaamu? Oba ono agambye Nti agenze, yagenze kujjanjaba mukosefukosefu. Mayiga kyomutuufu, Ssaabasajja Kabaka weewaawo mugonvugonvu, naye ate si embeera ennyo etiisa nga bano gye baagala okuteekawo okuzannyirako ebyobufuzi. Nga myezi giigi emabega waŋŋamba nti agenze kwewummuzamu, kuba Mayiga aba babiri aliwo alimba Obuganda, aliwo azannyira ku Buganda, aliwo ayagala osaanyawo Obuganda. Era ffe olowooza ng'Abaganda mu kaseera nga kano akazibu ak'okunyigirizibwa, ak'okutiisibwatiisibwa, nga tuwambibwa, nga ne kitaffe akyaliwo, wadde nga balinamu akafansonyi, tugenda kuddawa nga kitaffe avuddewo? Oba mmwe mulowooza nti mugenda kweyagalira emmenga awo nga beene taliiwo? Golowooza nti ffe information twagijjawa ti Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera nnungi? Golowooza nti awaliwo abatuwa information nga bwe mulimba ensi, balina ababakozesa eno muffe? Ffe twali olumanyo. Olaba Ssaabasajja Kabaka ku bulamu bwe buli attached ku buli mutima gwa Muganda. Nga ggwe Mayiga, omwana wo bw'anaagwa kabenje, olubuto lwo ne lugulumba ne lwekanga oba olwa mukyalawo, oba nga bw'onaafiirwa kitaawo n'omenyeka ennyingo zonna, ffe tuyina ekyebikiro ku Ssaabasajja Kabaka, kubanga Ssaabasajja Kabaka ali attached ku mitima gyaffe. Tukiwulira buwulizi nti Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Okeera bukeezi ku makya ne weebuuza, bannange, kiki nakedde bukeezi akiri bwe kiti? Embulira emmeeme esinduke, ngenda okuwulira omutima guntundugga, ngenda okuwulira neekanga. Ffe tukeera bukeezi nga tuwulira waliwo ekitali kituufu, ne tugamba emmenga awo waliwo ekitali kituufu, nojja n'owakana enkeera. Ate nodda omuntu y'omu yakola statement, yagamba nti agenze kwewummuzaamu, ate mukosefukosefu, yagenda kwewummulizaamu mu ddwaliro. Ssaabasajja Kabaka yeewummulirizaamu mu ddwaliro, ali mu ddwaliro, ali mu kwewummuzaamu. Owaayi, abaagenda okwewummuzaamu bawummulira mu ddwaliro? Gwe wagenda ku vacation e Dubai, ne gwe sigenda kwogera gwe wagenda naye, wali ogenze mu ddwaliro, wali ogenze kwewummuzaamu. Waliwo enjalo wakati w'okwewummuzaamu n'okugenda ewa akasujja okunoonya obulamu n'okutwala obulwadde ewa dokita osobole okutaakiriza obulamu. Wali oswala ki, oba kyali kiweebula ki Buganda okutegeezako ku Baganda nti bannange, mu kaseera kano nzaaliwo Ssaabasajja Kabaka mukosefumu, ng'ate ne mu mateeka amatuufu ku mukulembeze w'eggwanga ategeezaako nti bannange, enfuluma eggwanga, General Idi Amin alaka ye yasembayo okukikola, bannange, enfuluma eggwanga, naye General Mustapha Adris yagenda okugira ng'akwasaganya eggwanga. Kyekyo, kyekyo ssebo. Bw'otugamba nti ali bulungi, alyokke, ffe gwe tutalengerako, gwe tutakyalaba, kituwa okutya, kubanga yatutumirangako, yatuwulizangako. Ssaabasajja Kabaka yawadde obubaka bwa Idi. David Musiri, David, Ssaabasajja Kabaka yawadde obubaka bwa Idi. Ah. Ah. Nyinimu teyatuwadde na bubaka bwa Idi, era tusigale nga tuli bakkakkamu. Kyokka ngaeyo ye communication eri wakati wa Kabaka n'Abaganda. Ye gwe yalekawo wabutuwadde, tewabutuwadde? Ogasseeko, togasseeko? Tukkiriziganyiza, tukkiriziganyiza titogasseeko, togasseeko, then katutukkiriziganye okwatemu ebyanguwa. Ha, Ssaabasajja Kabaka tebamukuba bwami, bukube ffe Abaganda bwaffe. Obwo obwami bukube ffe Abaganda bwaffe. Nze yeekolera itongwa ggwanga mujje. Bannange, kembadde neerabiddeyo, ha, n'omuliro guntwalaganya kantindiggwa, kangakwatire wano wenkyajingira. Munsonyiwe, munsonyiwe Abaganda, Abaganda temuvaako, munsonyiwe Abaganda, kembadde neerabidde. Eno ggwanga mujje. Bwe mubanga ddala mwagala Ssaabasajja Kabaka wammwe, bwe mubanga mulumirirwa Ssaabasajja Kabaka wammwe, ng'era mukimanyi nti bw'agenda egyaffe giba giwunye, tutegekewo olunaku tweyiwe emmengo nga tubuuza Ssaabasajja Kabaka waffe. Oyo azze otugamba nti gyali, naye si yali mu mbeera etiisa. Mutuwe, mutuwe, mutulage, olekeraawo n'okukozesa ekigambo. Ti abavunaanyizibwa ku bulamu bwe ab'enkizo bebalangira, abambejja, anaalinnya, mukyala we n'abalala n'abalala, abo bavunaanyizibwa ku bwa Mutebi. Kasita omuteekako tayito nti kabaka oyo abeera taata wa Buganda, tumuvunaanyizibwako kyenkanyi. Wamma ssebo omumbejja Ssanga lya Mbogo, gwe kasita omuyitanga Ssaabasajja Kabaka, omanya nga bw'ali taatawo nange ali taata wange. Wamma maama Nnaabagereka, kasita omuyitanga omwami wo, omanya nti nga bw'ali omwami wo era yengeri gyemu gyali omwami wa Zaawidde. Abaganda tutegekeyo olukumba olugenda Emmengo olubanja Ssaabasajja Kabaka waffe. Emmundu weeziri, ayina emmundu, ayina buli kimu, naye ne bakatikkiro bedda Abaganda be baalumbanga nga basobezza, baalinanga amafumu, baalinanga obusaale, naye baabalumbanga n'engalo enkalu era ne bamala ne babawangula. Ono tumutyako ki? Twagala kabaka waffe. Kati buli bwe bakubanja kabaka, amuzanyisa byabufuzi. Kati azanya ebiriwa? Kati mwogeddeko, mubanjizza, ŋŋenda kujja mu constituency yawa, oba ŋŋenda kugenda ku bwerosi bwawa, oba ŋŋenda kugenda ku bwa kansala bwawa, oba ŋŋenda kufuuka ddi minisita? Oyo gwenzanyisa ebyobufuzi. Saasoma, sirina yadde ebbaluwa y'ekyomusanvu, era sirina bwetaavu yadde oba okuzannyisa Ssaabasajja Kabaka ebyobufuzi. Abaganda, omwoyo gwa Buganda ogutafa mugugjeeyo mu masanduuko gye mwagukukunika. Nkiddamu, Abaganda, mugjeeyo, mukomyewo omwoyo gwa Buganda ogutafa gye mwagukukunika, mugukomyewo. Kano ke kaseera akatuufu. Bwe muba mwagukukunika mu kyagi, bwe muba mwagukukunika eyo mu tterekero, kyekiseera tuli mu kyeya, muyingire ekyagi.